mulonze abakiise mugenze mu kikawali naye bwe mutuuse eri bawadde obukulu obw'enjawulo naga nti enju ya gundi nga bwe eri nti obaoliawo yo eva mu sigaddangira ejja kusobola kino kyayo kati onoloopu n'ava mu nju eyo ne munju ya gundi nayo ne baganda feke tujeyo ne tuleta bano ne babeerawo kati batudde mu lukiiko mwamusindika mu mwesiga bakoze okusalawo ate akulira enju n'avaayo nagaa nti abaffe ani akutuma okusalawo bw'otyo nga bali bwe baasalawo olumba mukola ki ebyo ekisooka mwabaamawulire muyina ndowooza kiri mu training yammwe mwagala nnyo Fekituulira. Mwe bye muwulira bye muteekateeka kati nze ngwe mu bookisi zo. Kati mubeera essaawa yonna gwe mwagala nnyo etaala yakamwe ntuukawo n'ozikiza onda bwoba ebisenge mbimanyi. Ate bwoba waawo bwoba waawo ebisenge obimanyi toli waawo mu kino bwe tutambula olwaleero saagala kujja wano nga nzize kkuba layini. Kyenju mwevaako erina emitawaana. Nze kunzi manye erina bye tuyitamu ebituteekateeka muli mukukula kuva ku mwaliro mulala kudda ku mulala naye tugenda tutya mu buli tubadde tutambula emyaka ebiri n'ekitundu egisoose ngombaka paalamenti kati ngombaka paalamenti muganda wange abeebamunaanika baakulonda ng'ekibiina bakirowoozaako basooka ne balaba ku ggwe ekibiina kirowoozaako nti Ssekyo waffe owa Nuupu mu bubaka bwo bwa paalamenti yagenda mu paalamenti atuulayo kubanga ekibiina kyo olwo bakyogattako n'abantu abaakulonda okwongera okukiwa obwesigwa ekyokubiri mu nteekateeka za ggwanga nga bajeti omubaka paalamenti zaba mwoli osaaye ebyewuwo by'osobodde obudde nti ye olwaleero mu kitundu oddayo bakulaba ku nsonga ez'enjawulo okukola oversight okulaba amasannyalaze ge baaleeta okulaba amasomero okulaba enguudo nti ye era bwe bate bakulaba gwe bakusaako gwe gwe basooka okusaako akabuuza ekibiina ne kijja oluvannyuma kubanga kati gwe kibiina mu feesi so kitegeeza bw'oba ogenze eri n'okola ebikugwanira okukola ebyekibiina bijjadde n'ebyekibiina anti mutambula nabyo nga bw'olaba handibaaga mu ngalo bw'oti kati okwata ekibiina naawe n'okwata gwe nkwata n'enziba Nuupu nga tennabba nze mba nzibye twabadde tulina omupiira jo Uganda ng'esamba under 20 yes omwana n'ajja kuba penalty naye ng'omwana ono atambuza amalala nabadde n'omukwano gwe naga omwana ng'atambuzizza amalala ng'agenda okuba penalty eno naye penalty yanywedde oluvannyuma nno naye mu kutambula ng'agenda abaana badde bakwata ku mutwe we bati agenda ogikuba ebbali ya rabbi n'agikuba oluvannyuma omuntu ng'agenda kukola okusalawo gye mumutumye okukola okusalawo alina kusalawo ku ndowooza zammwe okutitira kwe mulina obaoliawo n'obutegenza bwe mulina oba alina kugenda nti nze kati nze nnyo okuba penalty eno enywe toba omanya captain nga muli mu kkumi n'omu mu kisaawe babawamu moment ya penalty nti ani atuteebe nti ono ajja giteeba n'agenda kasita mumala omwesiga kivaayo kyonna mugamba bugambi ize let's move kasa mumutandikira mugambirawo ababadde basamba ekkumi n'emu ne sipiriti ya win oyo mumaze omula n'abali ebwera ababadde bagoberera ye ku mupiira ogwo batandika okugamba naye omusajja ne penalty zibaawo n'omulala gundi nga gundi sita yamulema obiraba byatandika okujuliza olwo abafuluma ekisaawe batandika okukola ki okufuluma naye bagabuga naye ky'oba olina okukola kwe kuteeka emera nti bino gubaddewo seerugenda maaso dda mu nnamba bwoti bwoti ogenda okulaba ng'ate mukubi abadde bakaaba okuguba penalty nga mufunye ate win oluba wa kapitaani nemutandika okukomplaininga lwaki bakiwadde ono lwaki oyo yakirina lwaki oyo yakirina olwo buzibu buzze butya nti ekiba kibugenda obuleeta nammwe mu ttiimu mutandika okuba nga temwesigaŋŋana ani akumaakuma ttiimu ogigamba nti leka kuvuma banno buli omu avunaanyizibwa kati kyenkulaga omulembe nze gye nva mu kibanyi tulina omulembe ogwaliko abavubuka abaavubuka ng'obudde obwo abamu kulwanira bawala nga bamanyi okuvuga eggaali nga kkumi nga balumbye ekivule naye nga omuwala ogu gwe bagenza okubaganira eŋŋumi abemigo n'amayinja bakomewo bamala kufaayo muntu olwo ne lugwa
niruba. Eyo trendi nevao. Nevao. Nedake yebidongo. Nga bwe bagenda kubikesa. Asingo kubibia. Bamalagu bagamba. Bwe tuko wanga bigwa. Hey, bwe tuko wa. Nga bigwa. Bwe tuwa tuchari. Bigere mbaso. Newe bako waga DJ jako. Bwe baga nanganga bakutulazi waya. Nga bagenda. Bwe baku ba mwe migo ni baba taiza. Ni baba kuba mchisenye tebada. Eyo nevao tendi. Eya dako. Yeya abantu bagantika kakati eriko tetuchya agenda tubeera wano eyo yonna baatu chawa tetugera kuchya bebasi ya kyawo kati emize girala jadda kuchani bataniko gagundi yalinga wabya banene gune gune nebe sortinga ekyalo kidda ko waliwo no mulembe ogwe mizanyo ninawo gwe twala banga tuli bato nga gwa gali za mpaka bayisa Ssekito ne bagu promotinga ja yes, ne kugwawo ne badda gwo mpira gwo kuba continuous kati ateriyo waliwo gw'ebintu ebisanyusa nga Ssekitoleko kati eriyo mujiji ogwagenda mu Ssekitoleko gwo gwalwala nvunza tubana aba babera ko kasera Ssekitoleko bogenda wali ogenda bagamba omukubira mu kigere ekitufu kati wali wali wenfufu masimya kinya alina wasi teba tebe kube dobozi terivayo noli nya kukabati wali notandika kati abawulira be bajjo kudukirira ndulumuwera bovao mulala bwa dauru na wenvunza nga dawe kati ya jange ndo yaze obujina gomule aha yamalaga obujina nga nomula utula mwenvunza ne zili omujijo gwe Ssekitoleko yagira ne bagamba tenkoko oyo nafa kati batu gamba tenkoko abantu ne bagaye nkoko za kuno bulira wali Ssekitoleko omanyazigenze nkoko zigenda munonya bavubuka aba bakoba Ssekitoleko echo kiveewo ne baddayo gwe kirenge ebirenge ne bitandika katinga baga babbi mukowola babbi bwe bakulira gango komonte kirenge akanti ona gogoyo ononya babbi sigino ya babbi ya babbi ne batandiko bayiganya abebirenge tebyaddawo kati tuline ekizibu omulembe guno tulina bye tulaba ne tutaba naddagala omulembe guno obuzibu tulina bwe buno communication ya fe social media eyo erese ensonga nti buli ayine essimu ennene alowooza ategeera nnyo abo maze kati PhD yebawa buli aina essimu eseereza aina PhD. PhD. Munsonga ezenjawu. Era kyogola bakufora muzolike ezenjawu. Abantu abali nengeri ezenjawu abaswala babira mu bumoli. Tibatira nnyo kuwandoza zaabo. Ati oluwendoza nga bakutwala ono nayo chingu. Nenga ataba kutwala. Ataba kutwala. Bobasinga na face to face. Bwomusanga ugaba mama ono kati echo tuli mu nsi erimu eyo leno. Kati bwebale eni eyo gye tugenda ogobira abantu abalungi abali mu buvunaanyizibwa bajja bukyawa. Bwebana abukyawa tugenda funa ki. Abalina okukulembera bakulemberwe, abalina okukulemberwa ate bakulembere. Trendi eyigenda kugwadde. Fetu ino gikomya. Nga tukola tutyanze bwema mu kifo. Njogere omutima gwa kigwogera n'omumwa. Bwe gunaaba tetuvuddeyo ganti kino gye tutwala abakulembeze babateekateeka. Abavuganga Ssekitoleko abali ku bugali abakubanga abakwanira ku bugali nabalwana bali balowoza bamanyi nyombisere obudde obu bamanyanga nibwe baddanga eka ne baya bagamba nti mwe bwe banakola bweba nga balina bwe batuuka beja ne mu ttiimu emutandika okuvaamu omuntu alaba mu ngeri enjawulo n'obuuza naye waayi omanyi nti oli musiru ng'asasulira disiko nti lwaki ng'osasula ate gwe weesanyusa ate n'okoowa gwe okoowa kukenkyolima nakanyama. Hey, andi ogena no sasula yezi. Tan. No tandika watandikide. Pa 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 mwenda. Kumi pa pa pa. Niba kubayo nezi kesa. Nga yubi fote ya kesa. No yu maladumala. Ba maladumala. Webu kerera. Nga udayo kwebaka. Bano. Bano kati habari kusocho media kusawa ya lero. Hey. Nebyebo ogera. Hey. Ebitufu nebitali bitufu. Ah. Wataka kuvaya bagamba nti mwe tutambule bwetu tyawo tuwa ensi gwe jebuze social media eye Kenya ewereza aki eye Kenya ewereza Raila na Ruto muntambule eya wano bokuba akamu omuntu tagalyeze wano bagenda kutyani osubira aizo kuvaya wano teri atatya munne buli omu na ina security atya bwalabo wapichi na yera liga ina patulezi kulembede bwalabo waboda lemede Kenya gawayo oyo naye nga ayina abamajje be bakulembedde ne wakati waliwo. Ne walaba wa boda hatandiko waayooyo. So buli omu yeeraliikirira munne mu bye tuliko. Kati kitegeeza nti walina okubaayo abantu abali bold enough. Tetulimu kati abaga kati awo. Kalinga naye kasitootegeera ekizibu kiba tekyali kizibu.
oba otandise okumanya nti kati eno bwekiti totugambe nti bwabana kuyisaamu eggaali olwokuba ategedde nti abamu kubayisaamu eggaali amakulu matono bwabana kuyisaamu eggaali tekijja kutwala nnyo biseera kubalowoozaako ekizibu kyange kati era bw'ojja onkunda ku social media njimanyi bwenti nti yentwalako essente zange essimu eyo gigule ekwatagane n'omulembe ya bbeeyi ya bukadde bubiri yes. Ate nteeke ku kizibu ensuze nga ntunula noonyaamu byenjagala ebitankwatako nga mbireka era ky'ova olaba olwaleero abantu batunoonye olaba nze nnina wano eriya nnoonyanga Ssekitoleko kansala wanvumira oba wankubira oba wampisizaamu eggaali wamubula kati yanfuna ku bwMP kati alina wansanga mu mutimbagano oba ku exhibition olaba bwanfuna kati eri abazze batunoonya mu bulamu bwaffe omanye ensi buli omu wa fitina nezaawula levo nti nnina eyange naawe oyina eyo neeyawukana levo gw'oyinza okuba ey'okunza eri mu nsanvu naye nkubuuza lwaki kuba omanyi nnyo nakulondaba kyekikunyiiza kati ndaba oyambala esuuti esuuti ezo owange gwe baazanga tazambala onaava egindi naye atujooge kati ebyo nga tulina gundi eyo nayo tabu nejja kati bwe tunaabanga tukyalowooza tunze essimu eyo yange bw'ogiraba nyinza n'ommala ewiiki nga sigiriiko nennema okulya haulia ndia ekyokubiri nze nyambo muzungu ogaggawala MBZ VPN bwanazikola amasanya bwe njazi era kwendi mbako wengwani na ye egwanga ngegwanga mu bigger perspective yes tuzimbye eki kubi.